Poliisi y'e Kireka ng'eduumiddwa Osiwayo Robert Kuzaala eyimiriza olukiiko lw'abazirwanako aba NRM lwe babadde bategese ku wooteeri ya Eastern Road esangibwa mu kitundu ekyo. Okusinziira ku poliisi, abategese olukiiko olwo tebafunye lukusa era ng'omusasi waffe watuukiddewo nga bali mu kugobebwa mu kisenge kye babadde bapangisizza okuteesezaamu. Poliisi erina okutegeezebwako nti waliwo olukiiko olugenda okubaawo, then poliisi n'ebeera in the know. But tetwategeezebwa, so that is why we have to implement this. Bano okuli Kayanja Gasuza boogeredde mmeeya w'ekyama Melito Mugerwa ebisongovu n'okumulumiriza obufere nga bagamba nti yasindisa abasirikale okubataataaganya so nga ye yasaladde eddiiro era nga kitegeerekese nti babadde batudde kuteesa kumuggya mu bwesige. Bamelito betulonda abasuula, aba movement bonna betulonda bonna asuula abasuule, nadda ku opposition naye alimba ajja kuvaako. Ekisinza okutwewuunyisa aba DP bamaze okulonda obukiiko ku byalo ne ku parish ne ku town council n'aba FDC, naye ffe aba NRM ate ne batuziyiza okutuuza olukiiko. Bagamba nti buli baba bategese olukiiko lwabwe nga Bamelito akola ekisoboka okuluyimiriza, wabula nga ku luno bamaliriza balutuuziza mu maka g'omuwabuzi wa pulezidenti ekyali Wajala Rest Kiguli Nakayenga. Okuva we twalondebwa ffe abali ku LC3, akakiiko ka LC3 aka movement tetutuulangako. Tumusaba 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 tutuule, tetutuula. Kati ffe tukole tutya? Tulina okwekubira ki enduulu, kubanga si ffe twakola NRM constitution etteekamu ate naye si yagikola. Ye ssentebe w'abazirwanako Waswa Francis agambye nti Bamelito tabayambye kukulaakulanya kibiina nga yayagala yekka okumanyibwa ekira. N'ogaana abawagira muvumenti mwali mundabyeko kasooka nga Museveni ampa okugulu wemba kyenziza obbanjulira noŋŋaana oyo mumwongera akalulu alwanisa muvumenti. Nze nja kuwagira omuntu ayagala muvumenti. Bayisiza ekiteeso eky'okumuggyamu obwesige nga n'entebe ye ey'obwa mmeeya batandise okuginoonyezaamu omuntu omulala ku kaadi ya NRM. Kyobe Dens ne Ddamba Tadeo olw'okusakidde eggulire lino ku lwa KTV 1.